muganda wange nkulamusaako yonna gy'osinzidde okubanga otugoberera. Njagala nkutegeeze nti tuba tolekedde ne program 77 tukutuusaako ebintu eby'enjawulo muganda wange yonna gy'osinzidde. Nga tonnalaba akavidiyo kano nandikusabye sooka osubscribing omale osharing tube nga tutambulira wamu. Olunaku olwaleero njagala nkutegeeze nti nze n'ebintu bingi nnyo bye ŋŋenda okuba nga akubuulira. Ngenda kuba nkubuulira ku baddikiteeta abali ab'ettabbu abali batiika mu nsi yonna. Leero ŋŋenda kuba nga mbakunnyonnyola omu k'omu muganda wange. Tubeere nga tutambula ffembi, saagala mbe nga nkuleka. Okutegeezaako onaku olwaleero, onaku lwakuna, ennaku z'omwezi 31 omwaka tuli mu 2022. Nkusuubiza nti njagala nkutuuseeko baddikiteeta aba Afirika abakyasinze okubeera ab'ettabbu mu byafaayo eby'Afirika mu nsi yonna. Bano ŋŋenda kutuusaako baddikiteeta mukaaga bali abakyasinze okubeera ab'ettabbu. Muganda wange atamanyi kigambo dikiteeta. Dikiteeta ye bukulembeze abeera n'atagambwako, abeera alina obuyinza obw'ensusu, kwegamba ye efuga ye abatagoberera mateeka, abeera n'amaanyi ag'enjawulo era nga mbukulembeze bwe abantu bakaaba amaziga bibeera biwobe byokka. Nzikiriza ntandike waggulu nga wenzira wansi mu kifo kya namba 16 mulimu omusajja amanyikiddwa nga Muhammadil Mama Myanmar Gaddafi. Oyo yali mukulembeze wansi eya Libya muganda wange. Nga yali musajja wa ttabbu nnyo, yatiikanga nnyo. Wentandika okuwulira ku musajja oyo obudde buyinza n'okuziba ne tukeesanga nkunnyonnyola ebyafaayo by'omusajja oyo. Amanyikiddwa nga Muhammadil Gaddafi yasobola okuba nga attibwa mu Oktoba nga 2 omwaka ogwa 2011 amagye agannatu gasobola okuba nga gamulumba muganda wange ne gamutta. Nga naye yali mu kifo namba 16. Mu kifo namba 15 tulimu omusajja amanyikiddwa nga Laurent Kabila muganda wange. Kabila yali mukulembeze ow'ensi emanyikiddwa nga Zaire. Essaawa zino yakyusibwa erinnya eyitibwa Democratic Republic of Congo. Wenjogera ku nsi eyo tugitegeera bulungi. Tulinayo amagye gaffe agagenda okulaba nga galeeta obutebenkevu. Mukulembeze Laurent Kabila naye ajjukirwako byafaayo kuba musajja ow'ettabbu. Oyo ye dikiteeta akwata ekifo namba 15 okuba ow'ettabbu ddala ddala. Nsikiriza mu kifo ekya namba 14 nkubuulire alimu mwe muli omusajja amanyikiddwa nga Mubutu Sese Seko Ngubendu wa Zabanga. Oyo nga yali musajja naye wattabbu ddala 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 muganda wange nga w'okiwulira. Ono yali mukulembeze era ow'ensi eya Congo nga yali mukulembeze dikiteeta. Bano be twogereko muganda wange kugambye twogera ku baddikiteeta bokka bokka osobole okubanga obategeera. Nakunyonyedde dikiteeta kyekitegeeza kati Mubutu Seseko Ngubendu wa Zabanga yali dikiteeta muganda wange ow'ettabbu ddala ddala nga w'okiwulira. Waleyo asinzira okuba nga otugoberera ku YouTube channel yaffe muganda wange. Ng'obudde ku musajja oyo waliwo omusajja amanyikiddwa nga Ahmed Tole. Oyo naye yali wattabbu. Ahmed oyo yali mukulembeze wansi eya Jini. Oyo musajja naye yali dikiteeta wattabbu ddala ddala ddala. Mbadde njagala kuyisisaamu wano ku kiwandiiko kye nnafunye lwakuba obudde buyinza okutansobozesa eky'abaganda baffe Muhammad Ssegirinya kye mbadde ndabako naye obudde buyinza obutansobozesa n'akatono ddala ddala ddala. Mu kifo kye namba 13 nkugambye mulimu Ahmed Seko Tule oyo mukulembeze wansi eya Jini. Then mu kifo ekye namba 12 ne mubeeramu omukulembeze yali amanyikiddwa nga Jien Beder Bokassa nga naye yali mukulembeze wa ttabbu ddala ddala mu nsi gye yali afuga eya Central Republic, Central African Republic. Oyali musajja wa ttabbu ddala ddala akwata kifo namba 12. Mu kifo kye namba 11 kkiriza nkutuuseeko omusajja yali amanyikiddwa nga Hastings Kamuzungu Banda. Oyo nga naye yali dikiteeta wa ttabbu nnyo muganda wange. Nakunnyonnyodde we twogera ku dikiteeta ki kye tuba tutegeeza. Baamuyitanga Hastings Kamuzungu Banda. Yali mukulembeze wansi emanyikiddwa nga Nyasaland. Biseera bino yakyusibwa erinnya eyitibwa Malawi. Mu kifo kya namba 10 mwe muli omusajja Charles MacArthur. Oyo Taylor yali musajja naye wattabbu ddala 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 ddala.
Hii mkulembeze wansi ya Liberia oyoye achari mulamu. Jari mulamu dala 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 Charles Taylor. Anga wetugira inemi ya kansabu mwetani. Musaji akulidide. Okujukisa akomba dictator banobe kunyonyo lako. Ba dictator babidi boka. Kukumi na omukaga bendi mkubu ulira. Babidi boka esawa zino beba chari abalamu. Babiri ganaboba kulidide miaka dala dala dala. Omlala bamwita Paulo Bia oyo wansi emanyikidwa nga Cameroon ani miaka 89 ono ye mkulembeze akyakutte ekifo namba 2 okufuga ebanga edene dala. Mkulembeze wansi ya Cameroon bamwita Paulo Bia yali mu kifo ekya namba 9. Bia sigambo no Bia byokunywa BIYA omukulembeze yoyo wansi yebaita Cameroon zeri mchifo echo mwenda mchifo echo mwenda mwemuli Paulo Bia zeri mchifo echo mnana mwemwali omusajja yali amanyi kidwanga Paulo Gabudier Mugabe oyungana yali mukulembeze watabu dala yadenga yalwanirira nyensi ye okubanga aleta mwedembe nokubafunira independence omusajja oyo gwenyogerako amanyi kidwanga Paulo Gabudier Mugabe na ye wabyafayo nyonyonyo obukulembeze bwe nabo bwali bwannakyemalira. Dictator bebakulembeze bannakyemalira nkugambye amanya mangi gwoyinza okubanga obayita muganda wange. Then mu kifo kya namba 7 mulimu Geno Abacha. Wulira muganda wange mu kifo mulimu Geno Sani Abacha ono nga yali mukulembeze wansi emanyikiddwa nga eya Nigeria. Muganda wange ampuliriza na yali musajja watabu nyo mchifo eche namba 8 theni wetugenda mchifo eche namba 7 mutusango musajja Seuko Tule oyo ngana ye yali wansi emanyiki dwanga eya jini yali musajja dictator owetabu dala. Wetugenda ko mchifo eche namba 5 mwemuli omusajja amanyiki dwanga Masayas Inguema muganda wange atugobirira. Hii uyu na yesandi agadubenga olimo okumumanyaka ebyafaayo bye. Ye yali first president, ye president yasoka okufuga eggwanga erya jini. Ye president yasokera ddala gana ye yali dictator mu kisanja kye ebbanga lyafugira muganda wange wagezaako okubanga ongobera. Nkugambye bano b'ekunyonyola beba dictator ab'ebyafaayo mu Africa. Ngenda kutwala paka ku dictator nambeemu omanye ani alimu nambeemu. Nkugambye nga w'ekunyonyodde babiri bokka bebalamu abalala bonna basobola okubanga obulamu bavuvaamu muganda wange gy'osinziira okuba ng'otugoberera okola ky'amaanyi. Mu kifo ekya namba 4 tulinamu omusajja amanyikiddwa nga Saidi Barre oyo nga yali mukulembeze wansi eya Somalia. Muganda wange ono yafuga okuva mu mwaka gwa 1969 paka mwaka gwa 1991. Muganda wange alina calculator nandi yagadde obale myaka emikejo gye yafugira. Mutenda abasajja okuba nti bafuze kugambye yafuga okuva mu mwaka gwa 1996 n'abakalakata paka mwaka gwa 1991. Then mu kifo ekya namba 3 mwe tulina omusajja ono gyali mulamu amanyikiddwa nga Omar Bashiri mukulembeze yali mukulembeze owensi eya Sudani ono nga yayakiikirira mwaka gwali gwa 2009 we bamusindikira ekiwandiiko arrest warrant okuva mu kkooti y'ensi yonna nga yeetaagibwa era ng'ono basobola okubanga bamumaamulako amagye gaasobola okuba nga gamumaamulako ne gamuzza ebbali. Omukulembeze amanyikiddwa nga Omar Bashir muganda wange wetwogerera kati alina emyaka 78 egy'obukulu. Mu kifo ekyennamba 2 mwe tulina Hissein Habre muganda wange mukulembeze owensi eya Shadi naye yali musajja watabu ddala ddala ono ajjukirwa byafaayo muganda wange angoberera byafaayo ajjukirwako amagye agaali gavudde mu Libya agaali gamulumbye yasobola okubanga agagobaganya era nga bangi bayisibwa bubi ne bawunzika nga bafudde muganda wange ampuliriza. Then wetutuuka mu kifo nambeemu tutuuse mu kifo nambeemu gye twatandikidde muganda wange yabadde nga atugoberera wetutuuka mu kifo nambeemu mwe tulina omusajja ng'ono yali mukulembeze. Wuliriza muganda wange bamulankinga mbyafaayo okubanga mu Afirika
ye mukulembeza akyasinze okubeera dikiteeta, akyasinze okubeera nakyemalira, akyasinze okubeera kwegamba ow'ettabu ddala ddala. Ng'ono mukulembeze nkimanyi olina gwe gw'omanyi gw'oyagala okuwulira, naye si oyo omukulembeze akwata ekifo nnamba emu mu Afrika okubeera dikiteeta. Ye musajja amanyikiddwa nga His Excellence Field Marshal President for Life Alhaji Idi Amin Dada VCDSO. The kugambye omusajja yalina amannya mangi, the last king of Scotland. Abamu bamumanyi nga Museveni's idiot. Oyo yakyakutta ekifo nnamba emu ku lukalu Africa okubeera ow'ettabu. Kati muganda wange mwe abali eyo nga mulowooza muli baddabu, nye abasajja gye bali abali babiddeko ab'ettabu, naye nga nkutegeezaako ti babiri bokka bwe bati be bakyali abalamu abalala basobola okuba ng'obulamu bagenda mu ntaana, twabaziika basobola okuba nga bafa. Muganda wange mukavidiyo akaddako ojja kunzikiriza, tugenda tutandika abadikiteeta abo nga wemba kumenyedde, tujja tutandika ku dikiteeta omukoomu tukunnyonnyola ebyafaayo bye, yazaalibwa ddi, kiki ekimufuula okuba nga dikiteeta wa ddabbu, biki bye yakola. Nja kuba mbikuleetera byonna. Tujja tutandika ndowooza ne Muhammad Mama Gaddafi gwe munaba mwagadde yenna gwe tujja okuba nga tutandika naye. Gwe ky'oba okola kimu, sharinga muganda wange ate subscribinga, tube nga tutambulira wamu. Kawaida yense abirawo okutuusaako programu eno gye tuyita Sabasaba muganda wange. Bano badikiteeta si be bakyasinze okubeera ab'ettabbu mu nsi yonna. Mu nsi yonna nalengera dikiteeta yali afa mu nsi ya China, yatandikawo be ba founder father aba batandikawo obukulembeze mu nsi ya China gyasibuka. Tujja kubanga tubikwasaganya ebirala. Kye nkusaba kimu, beera bulungi, sharinga, likinga. Abadde Francis Kawaida, ntumiddeko omusomesa wange San Nicolas Omubede, respect.